Fe abantu abakulu totuzanyisanga. Bwe tukula nitutuuka mu gino emyaka, tufuuka mmotoka ya mu Japaani. Konze ekola etya? Efa nnyo ebigulu. Oba tebasiriza ku music nemmanya. Otamiza emmotoka z'Abajapaani. Banyinaze, twafunye abagenyi. Tukube endaala, tubalamuseeko, tubanirize, tubalamuse. Kale basenga. Eradde nnyo basenga. Ensiiba tugisuubiramu mwe basenga. Tusibye bulungi basenga. Mukulike ekkubo. Tuliiseemu bulungi. Mwebale kunyuma. Twekubireko ku ngalo ez'amaanyi, bongera kutuwaana. Wabula kamera zino nzibu ne TV. Era zirabira ddala bannyoko bano abadinka abafukamira naye nga balinganga abatudde. Ekikulu kyewakoze, watutuuzizza nga pikipiki ya meeti. Etya? Anti etabula tuti neki ne oyiro bitambuliramu. Kakati oyinza okulemerera okwawula ababo n'abaffe. Twekubireko ku ngalo ez'amaanyi. Naye kambuuze. Omukulu bimubuzabuzizza naye. Mubekkobe eryo erinnya mulituuma? Eryani? Basajja beekaza. Tutuma byekwaso. Mwannyinaze, abagenyi bano mubamanyi? Buli omu asabe mu ddiini ye. Kabadde katya ye? Banagawulira kugesigika. Abamanyi okubasinga waali awo, naye ye nga mumuleseeyo ali kata. Ennyonyi z'ekkata olwali zinaakola. Amaanyi gatuzeemu. Bw'aba nga ali kata. Gakuddamu bw'aba nga ali kata. Omanye essaawa yonna kajja kuta, naye bakubuulira. Banna, twakiddwa omugenyi n'akagaali. Waliwo ebyalo ebitagendekagendekako. Akugambirawo nti ali lugoba, era omanye nti omu naagenda yajja kubagoba. Naye owekata. Bano bo bamaze balamusa. Kati bakola ki? Era balinze ggwe. Okukola ki? Otuuke weebali. Amanyi abakulu, ogenda osooba. Oyinza okuba nga wavudde ensooba. Buki? Ewantu wano.